Bannaye mwasuze mutya mwasibye mutya baganda bange mwenna mbalamusizza. Ngenda kuddamu muganda wange ono ye Naabaasa Korebu. Naabaasa Korebu ozze ng'okomentinga komenti ez'enjawulo okuviira ddala ku vidiyo gye nakola eya Abaho Frank. Naabaasa Korebu njagala nkubuulire mukwano. Nze ndi Munnayuganda. Tho nina omusaayi gw'Abanyarwanda mu mubiri gwange. Okitegeera bajjajja bange balimu omusaayi Omunyarwanda. Okitegeera bulungi nnyo. Ekyo sisobola kyegaana. Bajjajja bange balimu omusaayi Omunyarwanda. Omusaayi ogubatambulira mu mubiri gwa Kinyarwanda. Si gwa Baganda, si gwa Banyankole, si gwa Bakiga, si gwa Batoolo, si gwa Bakonjo, si gwa Banothana. Omusaayi ogubatambulira mu mubiri gwabwe gwa Banyarwanda. That is our originality. Okitegeera. But tuli Bannayuganda. Ekyo kye njagala omanye. Ne Rwanda tebatwagalayo. Kagame tatumanyi mukwano. Era ne bw'ova wano gwe n'ogenda e Rwanda baba tebakwagala, baba bakulaba ng'Omunnayuganda. So be proud to be a Ugandan mukwano. Beera ng'oli proud okubeera Munnayuganda kubanga toyina wammwe walala. Okategedde mukwano. Okuva jjo onziramu message naye ngambye leero kweno komenti kanjikolere vidiyo. Muganda wange Korebu, ezo endowooza ze muyina mu mutwe, mwagale Uganda, mugyenyumirizeemu, mwagale Bannayuganda bannammwe, muleke kubeera isolated, muleke kusosola bannammwe, muleke kusosola bantu, kubanga ffenna tuli Bannayuganda. Ate n'ekirala kye njagala okugamba Korebu, you are not so special ku Bannayuganda abalala. Ffenna tuli Bannayuganda, tuli muntu ogu. Oba oli mwiru, omanyi mwe muyina ebintu ebyo bye mugenda ne mweyogeza. Omwiru, Omututsi, manyaki, Omuhima. Ebyo tebikola. We are all suffering in Uganda. Okategedde mukwano. My brother, Korebu, kanjogere ku lulimi kati olukkakkamu. Ebyo ebintu bye mugenda ne mweteesaawo. Ne mwetwala nti mwe muli ba kitalo nnyo. Yet you are not indigenous Ugandans. Bamikwano, be humble. Mukategedde. Korebu, be humble. You cannot find any Muganda in Rwanda behaving like you guys. Mukategedde. I'm replying you this on a video. I want you to understand me very, very well. Okitegeera. Nze ndi Munnayuganda. Era nenyumiriza okubeera Omunnayuganda. My grandfather was born in Uganda. My father was born in Uganda. My mother was born in Uganda. Bajjajja bange bonna mbaziise mu Uganda. So how do you expect me to go? Take that in your mind. Tuula wansi okirowoozeeko, kifumiitirizeeko. What share do you have in Rwanda? Share ki gy'olina mu Rwanda era mu Rwanda anaakumanyi? Olinayo ttaka mu Rwanda? Olinayo kiki ky'olina mu Rwanda? All your life is here in Uganda. So why don't you be proud being a Ugandan? Why are you calling yourself a Rwandese yet you are in Uganda? Oyagala kungamba nti Abamerika abaddugavu, black Americans abali mu America, they call themselves Africans, yet they are in America. They call themselves Americans because they have everything in America. They have born in America. They have been there in America. Their grandparents have been there in America. So they are Americans, yet they are black. Okitegeera. You are a Ugandan. Stop that nonsense, please. You have been commenting on my videos. You have been commenting on my videos. Maybe no you're commenting that they cannot even make sense. Bantu mwe musosola abantu. Muri abantu babi cyane Abanyarwanda, muri abantu babi cyane. Ntago mushoboka kubana n'abantu bandi.
mulatekereza ngu mwebwe mwabaye hejuru kuruta abantu bandi Abanyarwanda mufite imico mibi cyane ntabwo mushoboka kubana n'abantu bandi musosola abantu. You guys mwewombeke. This is Uganda. This is our country. It is going to remain Uganda, and you are going to be buried in Uganda, not in Rwanda, you guys. So I want you to put that in your mind. Stop this nonsense. Uganda eri bubi. We are all suffering. Teri nti ono munyarwanda nti ono muki. Museveni amanyi nti ndi munyarwanda. Museveni gwe munkaka konti yanjagala amanyi nti ndi munyarwanda. I want to ask you this question. Era yalampadde ekyokulya n'angamba nti kati abanyarwanda babawa emmere ya bwerere oba babawa obujjanjabi bwa bwerere oba babawa school fees wa bwerere because they are abanyarwanda. My dear, for me, I'm not a munyarwanda. I'm a Ugandan. Yet my blood originality is from there, but I'm a Ugandan and I'm a proud. Era ndi muna Uganda omusanyufu. Era ne kalicho zonna zenkola za Abaganda za Kiganda kubanga I'm a Ugandan. I never been in Rwanda and I will never be there in my life. I'm going to be in Uganda. My children are going to be in Uganda. I'm going to be buried in Uganda as my grandfathers and my grandmothers and my parents. They are going to be buried in Uganda, not in Rwanda. Stop that cow mentality, please, guys. Tubanyonyole kukoma wa. You are in Uganda, but you want you to be treated so special, as if you are kings and queens. N'abantu abalala abantu abatali bannarwanda kubanga this Uganda is for all of us, not you alone. Okitegeera muganda wange Kolebo. So please, learn how to be with other people. Muleke kwefuula ba kitalo. Muleke kwefuula nti mwe muli bakabi nnyo. Everything has to be yours. Everything have to love you. Buli omwe naina kubaagala. Buli omwe naina kubabembejja. Yet you cannot be associated with other peoples. Musosola abantu abalala. And you think another people have to be to love you, to care for you, to talk nicely to you, to behave nicely to you. Yet you so-called Bahimas and Batusi, you behave like animals with other people. You behave like goons with other people. You don't think that even an katonda kata ruhanga kata lyomushema kuhangi ensage twena tulya abantu akatuhango in different languages, in different cultures, in different regions, in different tribes. Ruhanga kata lyomushema kuli ruhanga kana akimanya ngu nimwe bantu nimwe mwine kuba mulye jinsi akana aza kuhanga bayima mwenka ninga batusi mwenka akabato mulye jinsi mwenka atha mukabahamu. Do you know that even Rwandese, they killed themselves? That's how stupidity Rwandese are. So don't think that you are so special about others. Wachetegereza. So mwege kugumana abantu abandi. For me, I'm a proud Ugandan. I'm a Ugandan. Even my name, I'm Nakasaga Goleti. That is my name. Wachetegereza. I'm not a Rwandi. Yet my blood nerugokwe. But I'm proud to be Ugandan. And I'm living with my fellow Ugandan, and I'm okay. And I love the Kabaka of Buganda, my king. You cannot abuse the Kabaka of Buganda, and I tolerate you. That's why I hate Museveni and his family, because they hate us. Museveni we are from Uganda. We are in Uganda because of the Kabaka of Buganda. So please learn how to respect people. Learn to appreciate. No Muganda you can find in Rwanda have acres of lands, have everything, how rich in Rwanda. You cannot find him there or her. But please, learn to respect people, learn to live with people. Stop that nagging things of yours. Thank you.